otufuze nnyo. Museveni otufuze, otusudde eddalu. Nze neewuunya omusajja Bebe Cool akyasibira omuntu oluyimba ku myaka 40 bw'akyasiba omuntu n'amutwala mu kkomera mbu akayanira luyimba. Nga n'oluyimba lwaka baluyita bannange gye nvudde, gy'ovudde wasanyusa nnyo Bebe Cool. Olinga agamba nti osibidde omwana akulinyidde mu gye nvuddewo nti wasanyusa, nti oba akutta credibility. Egyo emyaka gy'aba Bebe Cool, emyaka gy'aba bayusyayina myaka gisiba bantu lwa bintu bya kisirusiru. Saa zo tulina kayanira mayumba, tulina kayanira bufuzi, tulina kayanira bintu bitweesa respect. Naye oli mu 500 omanya manja balance 500 bajavuyo ngenda musiba simanyi nonya bujulizi, simanyi kakalamu nonya bujulizi. Egyo emyaka tekyakayanira nyimba Bebe Cool, gino emyaka gina kayanira bibanja, gina kayanira apartment zogenda kulekera ba Alpha, gina kayanira famu za ante, gina kayanira bwe MP, gina kayanira bwa meya, si kayanira luyimba mbu omwana manja 500 kamutwale luzira. Abaana bo bakulaba mutufu kati abaana bo bakulaba batya, taata ali mu kooti n'omwana amubanja 500 simanyi oba amubanja batamubanja. Nze nkuwa advise sali 5 nkola ki? Nkuwa advise kati emyaka gye tulina sijja kuddamu ebyo bintu byakyana kito otuswaza, kwe mikwano gyo otuswaza. Tusaga munasibye omwana mmanja mutukayanira luyimba. Oluyimba ekitali ttaka, ekitali kibanja. Nga n'oluyimba yonyini lwaggwako sirula lwakubayo mu wiiki emu ne ku YouTube luli 13 n'auza na miliyoni. Nga wano abaana ba Justed ekiyimba kya kamiliyoni kikubye na kati kikuba. N'olimu bannange gye nvudde, ng'okayanira gye nvudde mbokayanira nnyimba. Bebe kula naawe. Kula totukanga kanga. Kula. Va mu mitwe ekyana ekitola sita. Fa balina okugambako. Emyaka tegikayanira luyimba. Jangu nkuwa ennyimba. Nina wano abaana balina ennyimba zibadibyeko. Bwoba ng'oluyimba lwasibiza omwana jangu nkuwa oluyimba Bebe. Tulina wano ennyimba zidibye, abawandiisi bangi ziri mu studio. Tosobola kusiba muno mu nkayanira luyimba. Kuli obusungu rasta weetereze tugenda myaka 5 nkaaga ng'okyasibira abantu mu luyimba bw'omwana amanja balansi myaka 5 abandi badde bakayanira okuba bapulezidenti kubanga Bebe Cool osobola okubeera loodi meya w'e Kampala, Bebe Cool osobola okubeera pulezidenti, osobola okubeera MP, osobola okugula kiwato yonna nga kitaawo bwe yamugula. Bye tulina okuddamu tukuze tuva mu ebintu by'ekisirusiru. Emyaka tekyakayanira nnyimba ate awo kamiliyoni kyabasinga tekamiliyoni alina ebintu byasirika busirisi newo omuvumu ote n'asirika. Togenda kusiba bantu bonna bamalayo Bebe nakuyita muyagala kusiba bapulezenta, muyagala kusiba buli akwogerako. Huwa imbogera ku Museveni, boogera ku Obama, boogera ku Queen, ng'oleeta Bebe Cool. Bambo yuti mani.